myaka emitufu gibadde munana si kumi nga nkola ne engineer Moses Magogo. He's a great leader, mukulembeze mulungi kubanga bwakuba akuwadde obuvunaanyizibwa akuleka n'akugaidinga n'osobola okukola ekyo kyakuwadde okukola. Era tumwenyumirizamu nnyo, tulowooza nti nagina emyaka ene egiddako ajja kusobola otukulembera bulungi. Ekirala nti nga ttiimu asobodde otukuumira awamu nga executive committee nga tetwerumaaluma nga bwe mubeera n'obuzibu bwonna abatuuza n'abatereeza ne musobola okweyongera nga mugenda mu maaso. Gaggo, omuntu otunulidde ki myaka gino etaano egiddako gye mugenda okukulembera omupiira? Kyentunulidde mu luzungu kye bayita consolidating achievements, nti bye tukoze emyaka omunaana kye kiseera tulabe nga twongera obbinyweza tusobole okuba nga tusaawo embeera y'omupiira okubeera nga gutambula bulungi kugenda mu maaso. Especially okuba nga kirooto kyaffe nti omupiira gwaffe guve maamakya gufuuke professional, abantu basobole okugufunamu ensimbi, industry egaziwe, esobole okuwa abantu bangi emirimu. Enzanyo.